Nze Ssemujju Yasin, nyumba ya Mwamba. Ndi kansala akiikirira omuluka gw'Embagogo ku Ggombolola e Kakiri. Era ndi ku tikiti ya NUP nga gye ntambuzizza eweddeko ate era ne nfuna ne kaadi empya. Ndi mwennyamivu era mpulira nga nnina obuzibu ku mutima gwange olwaleero nga bajje baagabyemu kaadi ya member parliament. Busiro North tulina abaana abazaale ab'omu kitundu abayivu betumanyi. Njagala kubuuza nti ekibiina kya NUP kirungi nga kyo naye abakulembeze baakyo batufuukidde ekizibu. Ffe tulwana ne tukubwa emiggo tusomesezza okutunda NUP naye amazima ga Katonda mugutawaanidde busa. Tulina abantu abaffe tebabatuwadde ne baleeta omuntu atali mu kitundu kyaffe, atayinaamu nnyina, atayinaamu kitaawe, atayinaamu muntu yenna. Mukulu Ronald Ssemaganda. Ssemaganda bamujja Lubaga, kansala w'e Lubaga, ne ku ssaawa ya leero akyatuula mu kanso y'e Lubaga. Tayinaamu nnyina muno nti yali akedde oba nnyina yazaalibwa muno. Tayinaamu kitaawe nti oba bamuzaala muno. Tayinaamu wadde ekijja kyonna. Tuzze tukola ebyobufuzi bya Busiro. Tetumulabangako wadde okumumanya nti y'ono. Naye ajjidde mu myezi 6 ne bakwata kaadi ya NUP ey'ekibiina kyaffe ne bagikwata ne bagimuwa. Naye kyabulabe tugenda kubonera bwereere NRM egenda kutuwangula eno constituency ya Busiro okuva ku Mbegwa Gilbert Bukenya ya NRM. Twafuna omukisa tugijjayo ku luno okulonda okwaggwa ne tuwa Subugapo. Subugapo yatukolera bulungi n'akola bubi era tubadde tulimamu abagamba awummule. Naye abantu abalala balina okubeera nga bakola babaddewo. Naye ne batugaana ne bagaana babawa ne batuwa omuntu atali waki wa constituency. Njagala kubuuza NUP kibiina kya byabufuzi oba kibiina ky'abayimbi? Kubanga ndabira ddala ng'enkola gye kikola si ya byabufuzi. Abantu abagezi abateekeddwa okuyimirizaawo ekibiina abatawaanya mu 7 NUP yennyini eyabejjiddewo nereeta abantu abatali batuufu. Kiki kirubonyaabona okubeera bwetyo nga tusaatu siyatagala byetaaga. Members of Parliament nabo bonna mwebale nnyo mwebalire ddala mu mulimu guno ogw'ettendo bw'omubaddemu abakana nagwo ebbanga eriise era ng'olwaleero mugulinye ku nfeete. Mwebale nnyo mwebalire ddala eri abo abawangudde abawanguzi mbayozaayoza wadde temunaba kumanya nti muli bawanguzi, naye era mbajjukize nti okuwangula kwammwe oba okutukwatira bendera mu kulonda kuno kwe tugendako tekibafuula bankizo nnyo ku bannammwe mubadde mu buganya. Kino ate kyongere baleetera kwetoowaza mumanye nti mmwe mulondobeddwamu mu bannaffe okutukulembera kuno olutabaalo. Muli bakulembeze si bafuzi, muli ba commanders mweno protest vote. Njagala n'okutegeeza abo bannaffe ababadde beesimbyewo abadde bavuganya naye ne batafuna bendera yaffe tekyo tekibafuula banafu ku bannammwe. Ebifo ebimu tubadde n'abantu abasukka mu 10 abavuganya naye nga mazima amatuufu bendera yaffe erina okukwatibwa omuntu omu. N'olw'ensonga eyo tekibamala mumanyi, tekibaleetera kweveera, kwekuteerana, kwekubagiza, wabula kibaleetera okumanya okujjukira nti mu Uganda empya gye tugendamu twagala n'okugyawo ekyokuba nti okufuuka omubaka wa palamenti luba lutalo okufa na kuwona. Kubanga ineniwe n'obwa MP tebujja kuba bwankizo nnyo mu Uganda empya gye tugenda okubeera mu myezi 3 gyokka. N'olw'ensonga eyo saba mujjukire nti waliwo obuvunaanyizibwa obwa buli muntu. Bwe tunaaba mu buyinza buli omu ajja kuba nekyakola, buli omu ajja kuba n'obuvunaanyizibwa, buli omu talanta ze n'obusobozi bwe n'ebitendo Katonda byamuwa bijja kufuna bwe bikozesebwa olw'okuzimba Uganda yaffe empya. Kati nga
okutandika olutabaalo lwaffe luno. Bakubiriza bannange mukume empisa ezo ezibadde zitwawula ku bantu abalala. Empisa ezo nga kye kibadde ky'okulwanyisa kyaffe okwanika n'okulabisa abo balabi baffe. Mukume empisa ezo, mubeere bantu balamu, buli gy'oli tuweesa ekifaananyi ekirungi kuba bannayuganda batwetegereza n'ensi yonna etwetegereza. Abavuga emmotoka ne piki muvuge bulungi ku kkubo, tugende nga tuli balamu, tukomewo nga tuli balamu. N'obugambo obwo bakwasa Omukama Katonda ffenna atukulembere, atwala emirembe era atuze emirembe. The National Unity Platform flag. We appreciate each and every one of them. Those who have been successful, we want to congratulate them. Those who have not been successful, it is not the end of it all. At the end of the day, we are a family, and whoever carries the flag, we shall just rally behind that person. We have a bigger goal as the National Unity Platform, and that is to have our president sworn in. I will always say that. Somebody was teasing me that maybe you'll be arrested. I will not be. Our president has to be sworn in next year, and that is what I will stand by. So me and my team made sure that we selected the best team that will work with the president. Some of the people whose names will appear on today's list as members of parliament will not only stop at that, some of them will be ministers. Because we are going in the new Uganda and they will take over. Some of them will be ministers, some of them, even those ones, we want to encourage those who have not been successful, that since we are going to a new Uganda, there are very many jobs. Some of you will head the different sectors, so don't give up and let's not lose focus. Mr. President, I know it is moving time. I don't want to talk a lot, but I want to appreciate my team once more. And also appreciate the leadership of the National Unity Platform, headed by His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, for giving us the opportunity to do this work. And Mr. President, sir, I want to report to you that whatever we have here has been done diligently and transparently. And these are the best candidates that we have produced to you so far. So with me and my team, we want to formally hand over to you the list of successful candidates for God and my country.